Mwebale kwe kumira ku Ugandan lifestyle. Amanya nzise gamuli shiti. Tukomyeo natera nebyansi reloaded. Reloto mutandise kunako roku satu. Nenga ne kunako roku mkaga. Tugena banga tubatera yo show za fezi neno. Omwami Ibla. Kafero kosane Aisha. Zinsonga zetutuse nazo olunaku olwaleero. Mwami Kafero musajja wa boda Ibula yakero kula muka sente. Ensonga ezozo nazo na tugenda kubanga tuziraba tumanye ani mukyamu ani mutuufu mu nsonga eno. Temwina kusagasagana temwina kuvaawo ku 07 9 6 8 5 2. Nkuba kyenga wandyagadde okupinginga ku kisa ekyonyonyi entebe. Tukutuse dalayo najo nabola gayo joyino yitako. Kale, Mary, Ephesian, Annette, Katusime, Agnes, Danny, Martha, Bibawa, Samson, Kid, Agnes, Danny, Sarah, Bira, Anisha, Owa, Bobby, Rita, Nansamba, Mariam, Twerov, Edward, Sindaigaya, Kosa, ne Baby Evelyn. Mbatumi deko. Katolekere. Omwami wa fono tulabe cheche musumbu omutwe na chi ekimuli ku mutwe. Mwami Sega. Ngasa nso kulaba. Nange nsa nso kusa. Banange ngoli muzibu wa kufuna. Agwe muzibu. Kubande wana dakika sato kuva ebanzi gulide. Ate munange we kulaba ko. Tiba tuna binje byo kwasaganya. Na yo kutwaliza wamu. Wewe bale kulabika ko kubange banga dene nga kunonya akatulabika ko. Custom mazene enda nika. Yeah. Eh. Onna nge tuvera wano. Ne mwe bale kola. Tukoze. Eh. Sente zitani so kulabika. Okay. Mbere tanse yalongo kakale mbera nunji. Yeah. Ne ko muntu kwenso so kuulira akiriza ntembera yaterera. Yeah, ala baba ku muntu abera wonga gaba bichaganya bichaganya. Ya ala baba kutasiza nga kuwade kusendi. Chiba chirunji na umwebaza. Chitufu. Ya ilana ala wali kutasa. Mwazifuna. Oja kusanyuka. Adena kusangwe ya nziza. Oja kule yango ye ya gala. Okay. Nga ya kule teda katunda na imu na. Wala vikari bize. Na ika sanja kufunu ya kusendi. Okay. Ya. Ja kula binge njyo chikuwasa ganya. Ya twaliza omengere jama kakati eri haki enkade ndana makana goma la mapya twaliza abamu ebintu olumute bitambula ngabe twade tubisubira haki enkade yeri wala nene waliondala ya nafuna makama la nemfuna haki endala kubanga bulibwo lwalusi no muntu wale butuka usi mwesa ama amaso emiri koma wonkoye usi takufude ko kisinzire omuntu ngengere jemulu denga mukwa muli wamu kati nze mbadde mmanyi mchala uli omukadde ya oyo mchala wangu omukadde bwe twatandika kukola sente ne tukola munange ne ndoza tunabeera wamu tunabeera babiri naye kale esubi lyange lyali lyakubira ne haki satu. Esubiri yeah. Angalia kubira ne haki satu. Kuba sobola. Bajja kusoboka ateka sitobira ne sente buli kimu kiba kitambula era nawe olifuna sente. Ejja kulaba embeera nga bwetambula. Ate kati naffe ebyo natwabyogera luli nga tifuna bakufuna ku kasente naye munanga akasente bw'okafuna. Buli kimu ekyo olaba nga kitambula bulungi era nawe. Sente kikaa kyezo. Empitirivu nnyo oba. Sente zine za bulijjo era nawe nenkwata katobukadde obusatu n'emukuwa. Tulaba buli lunaku ogenda omuwaana naye oddayo nga wakyuse dda. Nga ki ekinkyusiza? Munnange embeera ya sente yennyini ekukyusa. Obalabalamu kujja buli lunaku ojja n'emmotoka woyingira wewamu. Oba oyagala kukyusaamu. Olw'embeera nga sente. Kati bw'omba obukadde busatu mbomba ngenda kukola ki? Kuyo? Otuka no obula bangozimbyo otuka wakato yagala kutegera nga bulijjo omuntu gwotuka notesa na ye bwageze n'emitwalo 10 noga baby ndese ko zimututese naye kati wano obogaziye obo ulira nga buli kimoso bola chetu sa kubadde busatu ye yanga why kansabe nenga boto genda bumba
Ya nja kufuna chen kufuni de kasujire nga tulinda linda kwa tulabene haki ngele we tunalaba ngeje tunakuiza kubanga nafuna haki mpya jinsingo kutesa gana na ye kubanga uli omukade ya tuka na ande mela kati uli omuchara mwita mchara mkuru ya mchara mkuru mwadu wabuzibuti mbela iti ya nyo wabuzibu wabachara webatuka nebakula bala wabakuzebo bomu gama ndo wabula ya kadresa kalonji yaba ya gala gule zize saria na yu mirembe jigenda jichuka Bada manye ezo zeziba zikuwe sechitiwa nga zamba yeah, wame na mkuzi ziwe sechitiwa na yu wale uwe kutuka nga njagala kati ngeno haki mpia jendina mbaya ambala kadresa ulewa antichitufa avude yate muwala mtu muwala mulonji kalo kubu ulide sanyu muli mutima nganza ya kola sente zangu umeina mwa wana wamekuwa na mpia ono mpia mbade sinaba mzalamu ndo kubole mukada mchijanya amchijanya eh amukada mchijanya bade manyi wazala te yongera kunywera mmaka andika taloza bwana azala umwana we banzo kumukole chichamu naye ndane izo mukole chichamu uli omuchalo mukade naye je manyi tutesaganya eranga bwente keke byogenda kumwanjula na bulichimu erecho che chitambulira kali no kuzala deni tukole mikolo jonanga jiri bulungi uli omuchalo bade na ebanga Olio mchala mazina ye miaka 15 15 years na ikati ya tuka na waganyala kwa kutuwa kwa waganyala mulekera katuga mbole kasente wakange mitu walonga 15 zebandi badi baitangeza kameza na hiyo ubalanti zija kula kena kuunga na hiyo unakurumu bili ya kugama tete wachari wade chukumi nukwata mnusa wera nomua na hiyo umulava anti tafudeyo tasimi Nembera ze za maka za chuka tacha aliyolo mtu gwe nali mkwatagana na yeruli. Kati ya chuka alabanga okoke mkulu munne embera ya chusa nga yengo. Lwaki to mutani kiro business na akola. Business sente ndi na nali jagala mchala wanga tule wakanje musange wakabuli chimi chitambule. Watu agala akole. Ata abakola chatenga ze ndi na sente. Kati sente ze mbankola zaachi. Ye kati ya kuwa nsonga jiku hecho. Yele nsonga ye rajale mirako ye ya kukola sendi ye nga ye zizi. Kati kwe gamba ye zange abata zibala nge zizi. Ya. Ya gamba agara na ya kule zizi. Na kule zizi. Na ukule zizo. Ya. Oba ya kulaba mungu utalibu ye simbu. Ata utalibu ye simbu kwa bulichimu wakawo ichiri. Ati ngarabu utandi solawa ankana. Bulichimu cha ye tagachi funa. Nchacha kule tine nyo. He? Mwami Ibura, yeah. Kugama nti mbutufu kufunu mchala wakubi. Oli mchala, kwe gamba yefula bize mbulibude, oli mchala mkulu. Habila bize, otuka yon, nakoye, bade nkola, ila bibiri, yali bingani siza kumukiriza genda kola. Kubanga jakuwa, alime kukumpu wa taimu ya ngo msaji. Kubanga nange nkuma wongo ye, mbanya gala taimu ye waka, mfune sanyo waka. Siate nkuma. Kwa kujuli na mbele. Mere si ensonga enkulu. Buli mtu wasa abakazi tuba wasanga tuline ensonga. Lwachole eso omukazi. Ni ato yoge bide kuchaba na yakuzalira abana. Yeah. Kyesa cho mbanya. Ya obulamu bwensi busigala kutambula. Sigama ntiro kuoza adda abana ndo otule wale ofuke mwanyi nazi. Obulamu bwabuna kusigala nga kukola ki? Kutambula na oli musajja kitegera. Uwo amwasa kufumbira na kuzalira ko choka. Nti wali mara kuzala wali tocha mwetaga. Mba mwetaga? Iya, ati kati gubado olaga nganzi, nti wange kasaba zati. Tichiva angoku mwuri ya mwuru kwe, okumanti mwakula mwenina ukufienda na mbuavu, saa wazi nini, olaga wa mungasi kumu cha mwura. Tekuwa kumwuri ya mwuru kwe na hawe. Tekuwa kumwuri ya mwuru kwe, olwensonga, kati ngafa basiramu, chiba chisubi, lwanti omuntu wa, mbuhuli nanto kusobozi webulio wetagiza. Najiro abachi manyi. Usobozi kasea usobozi wa senti ubao. Na ya bachi manjitu. Atapokela kusendezo uka. No usobozi wa maka kubanga kati nzini msajja neso gula. Na hati mchala wangalinga. Usobozi wa ugera ku. Kwe kubanga usobozi providing a chenkanyu. Nga mchala uli usobozi mua. Na wanga tatoma. Na wabaka denga atoma na henga ubalansi nzi. So si kwe kubira saidi emu. Echo chisobola. Ndi msajja yesobola. Ndi msajja yesobola. Chitegede.
Okay. Ndimusajja yeso. Osoka no tambla ne mukazi wonga bulichimu achikuwa mutaimu kwegamba batuka ne babiranga bachuka bulibwage da kula. Abalaba nti bulichimu. Yachikolanga bwayagala. Omchalo yogogambe akuzadi myaka emeka. Omchalo yalizo kubali myaka kati nga jibanga nga asatu mwetano. Kujaga kuzi? Ya. Choka na sawa funa msaidi ya mulala? Siganya nti habata sawa kufuna msaidi ya mulala. Habata sawa kufuna msaidi ya mulala. Nga bula bensi, nga bula itambula. Buli omu. Habali no buli omu. Wanu omu lina. Ngoinzo kutambula wa mbu sobozi. Atina ya inzo kubata andaba mbu sobozi. Na ate bwe itambula. Na inga bwa itambula. Wainzo kubawa wanina wa mbu sobozi. Nange ndinabu bakulachi. Switch kati sinza gama nti ya kadiye, tana wakadiwa, nange mbulangu wa mbeta nabakadiwa. Mchala wangu, ate mwagala, na yachi mani. Ate kuya gala wa mga tako? Ate kumuga taka nti tacha atukiriza. Tacha atukiriza. Kati chanja urochi, omugole, omugole yaani? Omugole, mugole wa mgoyo Aisha. Aki namba bili. Aki namba bili, yafu ayo kati bili. Ya, mwagendeko na ujanga na usimaini. Kuchimu achikola mutaini. Chanja urochi chasi inga kuoli. Aisha ye kwegamba nyambala ayambala enyambala etegeere kikakati sikulowooza nti nti ndi mukadde kayambale buli kyayagala ayambala kyalabe kisanyusa bwe kityo bwe kiri kwegamba byebyo nti akola Aisha naye takola kyala ali waka oli yakola yeka ya. Kwa business ya business ebe nchabi kati mbande so mtu wa mpesa ni. Atenga senti ndina. So sila bachaba agenda kola. Nechaba agenda kola. Senti mbozi ya ulida. Chimbe bidi senti ulida. Ya. Senti ulida. Anti tuwano onyane tufuna. Mbulibofu na chiba chirunji no yebaza ala. O ina haba kozi wa meka? Haba kozi bondi na haba kozi. Bari nga ngamu kumi na munana. Ya. Sente yeba wili wabangu kwe sabantu wa menka mine dana hawa. Iya mbani nawa kwa sabo ilanga. Katika kati, oyogede kuchoku banti mchala mkulu achijanya Aisha. Echo sichitegede mburuja mchijanya atia. Atika tinaya geza kukumulu mbangu mtu kwa baba geza kukulumba. Buba liba huo? Buba ya. Liba buba jasi kwa gala kule mesa mune mumaka. Nate munangi. Yali nakakana kubanga makage wegali. Ulichimichi mtu kako in time. Nangu netaimu ye njimua. Jessica tiye yali no kweteleza. Sikuwa ino kweteleza? Omugole mwagala. Ato ngambi ulio mwagala umuchabu? Bona haki za mimanazi wa chenkanyi. Omutima kusobulo kwagala minulie mimi? Tuwela ni haki nya. Angawa sirami. Zeche sinaba, sinaba kutukiriza. Uchagala? Ndinakuwa nubusobozi. Obuchitukiriza na ye. Mpuliranzi haki bili zikolachi zimala so kambuze mubusobo zibogolaba oyagala haki bili ya haki bili zibazi zogeno beda nazo ninza kuongera kwa haki yoku satuna yi nani yagadea haki bili singa tuba tutambuli demo mbele yo yoku atagana nekati tola bantuna wafuna Aisha. Ateri je wava omchara linganga yatabuka tulaba anti yagenda kuleka watero sigazo saba yonga bochogedde gali makagangi hey era nagonga lina era omchara wageta jag sisubira naye chemanyi ngamaka ngo musajja nja kufuna ngeje mba kwasaganya bona gwe chicho sinzira ko ibra no gama anti mbutufu ono omchara yali sanide andeke ngole chenjagala kubanga ntukiriza byayagala ya mami segawa kankunyonyo lichi ne kintu buli bwogenda okula otegeera obulamu bwensi bwe bulina okutambula kati nawe olaba owoyo omugu olina kati olaba nga yoyoyoyo naye buli bwoligenda okula n'okola akasente ojja kulaba nti olina owoyeetagisa gamba nti nawano wentula n'empumulirayo n'enkolerayo kino nawano ntulayo n'empumulirayo n'enkolerayo kino kwegamba obona kubako n'ebifo ebyenjawulo. Kukamba, chatea kanti wa mtu ya nawa afuna senta ino kugata kumcha? Teziba sente, na hiyo bubabu yeta avubo mtu. Kati uli gulaba, uinacho ulamu? Ya.
ono mukazi akugatta ko chomupya simwogera ko just imboza bubuzi ono mukazi amchala wango mupya changata ko nti ampesa ni wentuka azikakanya okay yeah ngabu gamba kati ngabu goboli no mubuli nta kukakanya kati nange wendi no mbampulira azikakanya kali stress zindala zemani na wewe cha kukakanya andika tole ntuka akoye avakola bibie time tachajirina time tachajirina oba chaba kwecho kuchwa muisamu nomara ganti no tuse ku wanguzi atofuna omuchalo omulala chali tachinaba kutuka wo iya yachuka ngomuntu omuntu wabatu sina nemukulana okay ya techali undi lokwana lintu se funye sente na iye yatuka ndozo wetavuwe mu bintu byayetaga ba maybe mu business nga yenga bwazetaga ndozo yatuka kati time ye na yagala jiwechi ebibe byayagala kola ngomuntu nsonga jina sinze kwetira kabade kasonga katono naye munange nakuzinukambo byo mutwe ya muchala wange kulinga nakafuna Aisha wange yandaganga nti mukambwe nye wakabuli kimoto kayo mukambwe naye nakuzinonda ka yakaka nabuli kimachi mpa mutaimo kugamba kitandise kunera likiriza nina mamimu pera serious kati yonsonga kati ngomanyi champangira kiba kizibo kutega kati kati omukazi wabanga otuka buli kimu nachikwera mbodi kati yo kiba nakuzibuki anti luli yali mukambwe ngandaga nti kwegamba buli kimu kimutabula naye nakuzino katengere yatuka nategera nti ndozo bakino lwa kufuna ono mwala omukia naye ndaba yakakana ero kusoka yayagala kuno yamba ko nemere nente esanyu liyandaga naloza ndo batadde muna akatwa nati amukunenga munanga mukazi wanga kati ngachu se nyonga mukaka abasajja atenda mwate muleke na mwe na mwe nayo tusobira kati mukuru ibra yes omukazi okukakana Yeah. Ndemubera nga mutye menke demaka. Hari chikulumya chito omuntu. Ngate fe abasingo obuji chitunonya. Ate kati luli twalinga sinaba kufuna ono omulala. Nga kwegamba nga tafayu. Ate bwe namufuna nachankala na nyone tudda kubera nga twetwala misinde. Kati ezo walito chikoye. Anti nali bwe nafuna ono kusoka yanda ganti ate mukambo nyu. Kati nako zinobuka kamuya bujja wa apanga chichi. He chiba chene wonisa. Kati mere otejiria. Munanga oh tukali nuliango omusajja tobono ogane mere yo kazi yafumbi nayi kwegamba kyera likiza kye kyena kuitide kubuza nga musajja munange kale kasonga kandi bakalabika nga akatoma yati kankalubiridde munange kimaze kedembe munange oyagala mukazi wo aberewo nga muyombagana acho kuyombagana kachibawo ngeri jina kugambe nti kandi banga kasonga akatoma nayi kati chamu kakanya Umanyi kufuga kubira na abachala ababiri. Chiba chirunji otegere nti chiba kuatagana. Munso mgeyo. Umanyi anti guli omari kululwe na abachala bano buliwe batuka. Buliwe batuka ni bakuatagana. Chimeleko siliyaz. Umukazo okuatagana ni mujawe. Chiba na mzibuji. Chira likiza. Tumanya chiba kupangira. Chiba chira likiza. Kamikuwane mbuna wajingo. Kale. Umakaga numugata ambuzo obulunji. Kwa echikurumi omutwe. Rashi Aisha kwatagana ne mchala manya toyagala bakwatagane mchala muta kwatagane mchala muko nate kati tulina bukaka futi bakwatagane atika tensonge ngere jenda ba katentesa ganyeri ko maka kusuka ke yali woruli irage ga magezi gemba den kuuza nga musajja muna kwa ngoma yiti na itene bali na bako ngere ja communicating nga mune Aisha iya yeah, kubanga kati ne Aisha tachanyonyole byalo liyombolo abiranga ko Mchala wo ya ankubide kakasimo, mchala wo ya chinone chiri, katitebi chari wo. Ndaba katembele yonantefu, katichuchiwa chira likizango musajja lino kutambu za makagange. Ngama nyinte nuwengenda waliye mirembe mirala, niri wenzire na waliyo chirala. Sikulo uza ntatendi, ama kagali yeri, gigalinga, gigatambu za naga nagali yenu. Katichikulo mi omotwe. Chiba chimbobi omotwe, mbani itaga ama kagango gatambu za ugulunji, gabiri. Ageno geno ageri geri kati uwabamu ya gara geno geno ageri geri eyo chite geri kese ya necho kugamba antino mukazi wo akufumbira tachayomba tachakula chi oba oine ngeri ndaraji wakula munu teri mbele yo na jena chusa kubanga onu ya onu gwena muga tako ya sigara wali already kati no. Ya kera mkazi kumacha narekira wo kuyomba Yatuka embera najikakanya nebera nga ntefu nnyo. Kitegeza yakiriza gokubera no mchana. Andi kati ne kirala kati ne time jampa.
kati wera atokusuka ke yali yategere nsobizi andika te kiba kinera ligiza kubakaza abachala babili abo enkwatagana yabo inzo kwategera yagala kwatagana ya mbasi cheta gambanye netaga echo kiri ku muri musajjo bakiri kugoweka ya nyizo kutategere byabasajja abalala kubanga buli omaba ninge jadukanya makage naye kati ngaga nga maka nandi agadega birenga gatambula gana genu gabira genu manye nti ono muchala bwenzija alina approach jampa nganda la kusuka kukugali ya makade tewandi yagadde kisira kutuka nga ne obo rwadde muko babira obo babiri ne basoro kujanja bagoyagala wikasira babere mu nkayana eche chobulwadde kibira kirala lwensonga obulwadde bubulwadde bona kiba kibakwata ko kubanga nze mbeera omuntu omu gwe injini nze injini kati kitegeza babina buli omu kubera kumpi kutegera cheche dako ya iyo yote teba nsonga ya amani echo bulwadde tochitwala nga nsonga aa na ye kati oyagala tisiko mkazi wa abelewa nga tisika inzo kubira kono omulale simu ne bayomba mu hata ukiba kikola kubanga olwensonga kata Obama yiti amakaga kola ki agenu gata kula ninako oluyombo olu olwetaga mu sometimes duba lukola kubanga kisoka kati aga maka buli gamumba ni nengeri jenga kwasaganya ku mbeera yago katona oliyinzo kutuka atona mutwalanga sister we Madam Manyumbu Siram, uwasaba kazi wabila wila baruganda. Baba baruganda na ye, enkwata gana na yewe su kenyo. Entesa ganya ya andigenda waguru nebakolo lusi chichamu watu manyi. Na ye wali obote giro, uli wabate sachinu mlala wabate sachira. O inendo uza ewe la nomu chara, uvoku satu, wabacho utandi wa inzo mkule mesa. Inendo uze yu najifuna. Nganzo msajyo msiramu, nandi agade hake yoku satu. Ya. Mumaka agayo. Agayo. Kasamba nino usawozi wana obutu kiliza. Kata chila kutisa kwa kuatagana. Ntivaja kule mesa. Ile kuatagane jenda be ingindego. Simanyi. So fate wa kuatagana. Jesto liya kakana wa kakani. Ya ngele jichiraga. Waliwe plane liwo. Kubangole akakana atia. Gwebali bayomba gana. Tebacha ayomba gana. Kwega mbabuli wabira kenso nga jota tegede. Obona kwe kuba mutima no yebuza no gamba kiche kituseewo gwecho kirabo otya kugamba gwe kisingo kulumya omutwe lwaki mukyala mukulu ya tachayomba na mugole exactly ekyo kyenyine amazima genyine ke kugena kwitide kwe gamba kasonga ngalaba ngakati naye kangezeeko ya kageze oyagala bateka oba era gwe muntu yomu Gwea fuba ambo kuteka ulo uyumbo, ngoro kulietinga uo. Uliyumbo ulo saru kulietinga uo. Uluenso nga teruwa, kwe gamba teruwa ni badeo singo mchala uo. Mchala mkuru. Enso nga tia genda ngangachuka ngoo mundu. Nange nefune chilo uzo, nefuna haki endala. Chitikeze enso nga tia ni badeo kukati yeye nina ataya jikulietinga uo. Ata alese kwa tobu kakamu, kata tobu kakamu bubabu kwela likiza ngoo musajja. Ya. Ono mchala huu mpia, tutafuna huu mbeira zona zona ambidi hali? Mbeira ndala, yu mpia sinawa mfuna kwa mbeira zona na hii naita cha mburi lanto bachi no bachi na ya akula ganti kati mkakamu, akula ganti changu nyono kuwata kana noli. Kwe gambo, batu tegira chiche babanga, kubanga usimu babulina. Mami sega ensonga wale mio jitegira. China bade njagala kuza chila vika ensongo zitute walala. Umchalo ono, echatu wale buba. Nzichemani, lazime ensonga weri. Alinako yafunaye kuyateka mbula mubu wange. Omulala. Kumango ulo ensonga. Otemeleza, uba wamula baku. Kati ndabe mbele ngele jazi tambuza. Ulo ensonga. Kati nubwenko mawe sawo munana. Gwechiro wadenina lipstick. Tafu ayota cha yomba angalui. Lipstick inga wanda. Ubanga kuwali kukusati. Kuka atacha yetaka kumanya. Owe ya gara yombe. Chiba chitegele kika kuchitegeze ensonga. Alina omuntu mulagwe yanga tako. Kati nobe banzi zentia yeta cha afayo. Mwami Ibra, nina chesina nabategi. Omukazi, okweso ni wagochita antiafuna yomukazi omusaji omulaba. Techiba kuchita omuntu omulaba. Omuntu embeera bwe zichuka. Umulaba kale mbira na ye omukwano omutono we guli na ye omukwano gwaddala
okuwandi badde owulira nti omuntu mbadde naye oba nazze waiseke wiki amisinga sigwe guli embeera ze mbeera ki ezakyuka mutakyakufumbira mmere emmere birala emmere afumba ateka bulungi akuterako emmere temukyakola mukwano omukwano gubaawo naye omukwano ogulya nga gukyuse ng'olaba omuntu takyalina tayimu yo kwegamba ng'akulaba nga bwoze engoye azooza takyafaayo naye mukyala wange Aisha ye bwentuuke we nayezo osobedde sinakyegera kyoyagala omukazi ogambye afaayo gwe kyekikuluma omuntu omukazi okufaayo ajja n'akutegekera emmere n'agikuteerako mu ddiiro n'addayo n'akulaga yeetafaayo oba 18 oba 19 oba yagala ayombe ya kiba kirungi okulaga nti wakiri omuntu omubuuzaako oba tebakubye essimu nti ngenda kulwayo tokuba na simu just kibeerako kubanga mbangenda mu maka ga nga bakimanyi nti olunaku luba lulu naye ate ekyo nga sikitegedde bulungi oba ogenda mu maka ago kitegeeza kusuula buvunaanyizibwa tekuba kusuula buvunaanyizibwa nze ndaba bwe mangende wa Aisha nengenda nga wali naisi wa mukyala mukulu n'alabako ka lipstick aba alina kubuuza ng'omuntu omulaba nti ali konsana abuuza naye n'olaba takyafaayo buli kimu yakirekawo kitegeeza omukwano gwange akola ki alina wala wagugabanyamu kati takyafaayo nkole byange akole ebibi ekyekisinga okunyomuze kyendowooza mu ndowooza yange omukazi kasita bawa afuna omukyalo owokubiri olina mwesonyiwa n'osigaza buvunaanyizibwabo ng'omukyala kati omukazi yakwesonyiwa okole ebyoyagala lwaki gwe ate ogamba nti alinayo omusajja omulala njogeddeko n'emikwano gyange bonna banyonyola ne bangambe ebbuba kiba kya butonde omukazi wadde nga awezeza emyaka 40 era buli woliraba nga takububira kiba kitegeeza aba alina wakugaseeko omukwano omulala wakola ki wagugaba nanti era kisolo bba nga kimuluma naye nga aguma n'atakiraga kiba kizibu omukwano guba mukwano kati gweyagala okola ekintu anyiga ajja akusaleko kiba kirungi omuntu n'akubuuzaako kyekintu oba okitegeera naye kitegeeza alina omukwano gwange wagugabanya awalala ng'okirinako obukakafu obukakafu buyinza kuba tebuliiwo naye ku mbeera eriwo oba olaba nti lazima kirina we kibatwala wali omusanzeko ku ssimu ng'akukuta ku ssimu nyinza okuba simusanga nga ku ssimu ng'akukuta omanyi abantu wali abakweka ebintu byabwe n'amanya nti omwami wuuyo azze emmotoka yiyo agiwulidde ezo ensonga n'aziwumuza yali amazeko olunaku nga tasuze waka abeerako waka asula waka kati obuzibu buli bwa bw'aba afunye omuntu omulala ebbali tekyetaagisa kugamba nti oba tiyasuze waka oba yasuze waka awatambula n'agenda n'akola kyakoze kati gwe n'akukuuma nga bayirawe oba ozze oba tozze tafaayo kati gwe olinamu endowooza nti mukyalawo omukwano gwabadde alina gy'oli yafunye solution n'afunayo omusajja omulala ekyo kinyini kyembadde nange nkubuuza ng'omusajja munnange gwe tolaba embeera eno engeri gyenkunyonyodde Aisha omweka kasa tayina kikyamu kyonna kyakola nze Aisha bwe mweka kasiza nti otuukayo buli kimu atwala obuvunaanyizibwabwe nga bw'alina okola ki okubutwala mukakamu bwalaba ekyalaba kitali kirungi nti oba esaati ejjiddeko ka lipstick abalina kubuuza kiki oba olina kunyonyola naye onoolaba nti ye yabisuulawo Aisha bwegamba tomulinako obuzibu simulinako obuzibu obuzibu buli ku mukyala mukulu mukyala mukulu embeera engeri yazikyusa simanyi we zitulaza kati mweyo ensonga oyagala tukole ki kati musajja munnaabe gumpa amagezi kubanga oli mukwano gwange amagezi ganyinza okuwa omukazi yakkiriza n'amanya nti olina omukazi omulala n'asalawo akwesonyi omutambuza obufumbo wange nze kyendowooza kwegamba kyolowooza gwolowooza kiyinza kuba kyangu just bwe kito n'enkiyingiza mu mutwe gwange nti bwe kirina okuba gweoyagala okubeerawo nga bayomba kale atlisi yandibadde tayombye n'oli nemanya nti yamukkiriza awo kibeera oke naye bwe mba nkomyewo alage konsaani eyo nti bw'aba alabye lipstick asa abuuze kubanga teziba nnaku za Aisha nti atlisi yandigambye nti nva wa Aisha aba akimanyi nti lunaku badde nina okujjaolnayewalalagyobiyita just waliwo ng'abasajja oyinza okutambulako kale n'okirowooza nti kiyinza kuleetaka obuzibu naye n'otuuka waka nga wakakamu olinako ewalala gy'oyita anti kati nga bwe nakugambye nsuubira haaki ey'okusatu naye eri awo erodinga
Aliet Joy Zaitun Zaitex nawe nkutumiddeko kosa ne Sophie Kataike Sheila Powers Lian aha Onani Nandera Teopista Ajala Nsubuga Teddy na Makula Teddy na Makula Aliet Sembaguya kosa ne Judith Mundera Omusama Oliver ne waberawo ne Kiyimba Ani Karo Wasemba kosa nomulalani ani Suzi Uganda Ketra Barak nani ono mulala Teddy Namakura Luwendo Saba nabalala bangi nyo okusinziira mawanga yonna gye musinziira abali wano mu gwange lya Uganda Saudi UAE Jordan Oman UK USA nenda la nyingi nyo yonajo sinzira okulaba tukutumiddeko kale katusikade kulunaku lwomukaaga.